Bakufeera mangu. Aneda. Abantu Bakufeera mangu. Kuba mujikula kyaffe nga abamu abasinga. Esebo. Twagala nnyo ofuna amagoba agamangu. Nyo. Ate twagala nnyo ofuna sente ezili abunomu. Otyo. Sente nyinje nnyo. So kati era wegendereze nnyo abantu be Bakufeera oba abakufeera. Bwe babeera bajja nga bakwogereza. Bakwogereza nga wogenda ofuniramu. Otyo. Wanene nnyo. Nyo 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 kusinga kyoteekamu. Esebo. Kakati gwe buli bofuna omuntu nga ajja gamba ati. Soka wesikemu. Olowooza ebiri. Sente gwe zotataddeemu. Gw'olowooza zigenda kuvaawa. Zitya. Sente zotakoleredde. Gw'olowooza ani ali willing ozikuwa. Gwe wali olabye waani ali willing ozikuwa. Lwaki nkyogedde? Ndabye ennaku zino eno. Nga amakampuni mangi waliwo agaita aga digital marketing. Nga gabbye abantu bitagambika. Waliwo agajja mu ngeri era ez'enjawulo naye nga gabasuubiza magoba mangi. Amangi. Yee. Teka yo mutwalo ofune mutwalo etaano. Okitegeera. Waliwo omusajja. Ate tuli waneno waggulu kw'oli Kampala wano. Yatandika ekintu nga bw'oteekayo emitwalo kumi. After 1 week, akuwa kakande. Can you imagine? Mti investment kind of ya kuna business chi okuwa magoba. Kakati abantu neva After like yatwalayo weeks nga ssatu kati abantu nga bamaze okujja mu bungi ulibalabyeko n'abafunye sente kakati nga bagenda bateekayo ataddeyo entini butaano amayi wiiki eyo gayi we yawulira teryamanyiyo teyedda asooka naye nainvestinga mukatadeemu n'abasika ediyo teryamanyi teryamutresinga namutresinga up to now ne kakati gwenze njagala okubuulira nti gwe bulibona abeera awo ngolowooza nti oli alese business ofunamu nnyo bambi nkusaasidde bagenda kufera at the end of the day business sente zotakoleredde sente zotalina zokyotaddeko sente zitazze nga amagoba olaba ge gagasaanidde amasaamusaamu Zende zola banga magoba gasuse wonyo chibakuwa. Oba no kufuna muko kunene nyo. Duka misinda otobe ilao. Amazima. Bagenda kufera. Echichimanyi.